Mikono gyaffe mwenna bwe tuli mu buwambe njagala okubeebaza ebbanga lyonna limubeera nga mungoberera nga mugoberera ebyo byonna byentera okubateerako ku Harold Kaija Official nga YouTube channel yange, ku TikTok Harold Kaija Official, ku X Harold Kaija Official, ku Facebook n'awala wonna we tusinkana ku Radio TV nga tukubaganya ebirowoozo ku biki ebiri mu ggwanga lyaffe na biki bwe tusobola okulijja we liri. Buli omu amanyi mbu eggwanga lyaffe liri mu buwambe, naffe abantu tuli mu buwambe, abasajja baatuwamba. Era buli omu kati akimanyi mbu eggwanga lyaffe liri mu katuubagira ak'ebyenfuna ke tamanyi oba tukavaamu tutya. Mukimanyi nti abaka ba Parliament budget bagigyeko engalo. Ne budget eyo waliwo bye tunuliramu mu bwangu yangu bye tulowoozezza nti twetaaga okubigabanyaako nammwe bannaffe. Budget yabadde ya trillions. Nja kukozesa oluzungu kuba akadama mu tutegeera trillions. 72 nga yeeyongeddemu trillions 13 namba. Oli bw'alowooza trillions 72 mu kwogera gamugamba tugudde mu bintu. Bw'oba budget yambaga nga trillions 7 oba ya million 7 oba nga ya sente empitirivu omala mugenda kulya munywe mubooge era bw'etyo embaga yammwe bw'egenda okufaana. Naye sente ezo zigenda kuvaawa? Sente ezo ezisooka zigenda kuva mu misolo. Mwe basuubira nti bagenda kutuggyamu trillions 31 mu billion 975. Egyo emisolo gy'owulira giseuzi, renti, gye batadde ku seminti, gye batadde ne ku mazzi, gye batadde byonna emwala by'emisolo emirala gye bakoze ki gye bayongeddeko. Baagala trillion nawulidde kati n'abasaabaze abataddeko omusolo gw'omutwe nti bw'oba olinnya ebbaasi egenda okufuluma nga baggyeko omusolo. Ezo trillion 31. Kaakati sente endala bagenda kwewola sente okusasulagamu ku mabanja. Kwegamba nga bw'osima ekinnya ekimu ozibe ekirala, gye bayita domestic refinancing, debt rollover. Ezo nga trillion zigenda kubeera 19 mu billion 8. Sente zibagenda okwewola okuva ebweru zigenda kuba trillion 9 mu billion 5 mu billion 5 mu 83. Nga beewoza okuyita mu Bank of Uganda gye bayita Domestic Borrowing Bank of Uganda bagenda kujja trillion 8 mu billion 4.67 kumpi trillion 9. Mu local government ezo bagenda kujjayo billion 293 mu million 9. Ezo owuliramu ennaku zonna bagamba olweyo n'aba local government bakyakuŋŋanya sente bazisigaza. Sente zonna tuziweereza mu M7 ate gwe tuzisaba ate ne tumwebaza. Ne babawo ne kibayita budget support trillion 1 mu billion mu million 3 mu billion 3.93. Ezo awo sente we zigenda okuva. Kati mu revenue nga bakulaze mu sente zonna revenue tulinako 31. Endala tugenda kwewola neewole.
kale ekitegeera tugenda kubasenga kanti already tulina amabanja naye tugenda kwongerako ate amabanja era ne bye tugenda okukola n'okusasula amabanja tugenda kwewola ssente tusasule amabanja kyekiri fane ekifaanagana bwe kityo tugamba akasente akasinga obungi ga mu bufunze wali badde olowooza nti bajeti yaffe yali badde ya trillion 3.1 ate nga nazo obusobozi baffe okuzitujjamu okuzitukuulamu tekigenda kubeera kyangu. Mu biki bimu bye tulabye ebigenda otwala ssente empitirivu emisaala gy'abakozi gigenda kutwala trillion 7.5 kumbe trillion 8 kati ozigatte ku mabanja ge tugenda okusasula biba tutenga ebikulu okusasula amabanja gagenda kutwala ebitundu 43 ku buli 100 ekitegeeza wasigalewo ebitundu 57 bw'ojjako ebitundu obugattako ebitundu 12 ebyokusasula ssente ez'emisaala ojja genda okwesanga nga byebyo ebitundu biba 5 ku buli 100 wasigale 4 ebyenjigiriza bitaddemu trillion 5 mu billion 8 mu 5 ebyobulamu trillion 2 ebyo nno babikendeezeza mu billion 994 ebyobulimi trillion 1 billion 6 kati ebyomulimi bino bannayuganda ebitundu 6 ku buli 100 mwe bali kwega bannayuganda ebitundu 6 ku buli 100 babaweereza trillion 1 kupi zenkana za parish development board engudo trillion 2 defense trillion 3 nkulaze wawe tugenda okujja ssente ganga ssente ezisinga obungi zigenda kuba nga zakwewola kugamba osuubira nti ogenda kutunda ate nga ne ssente zetugamba okwewola waliwo ate nabana zibayita borrowing instruments bonds ne treasury bills obudde bwazo obutuuse okusasula nga tulowooza nti kati nazo bwe ziba zituuse awo olaba kati abagiro nga pulaani y'okusasula abantu baffe ng'olwo tennatuuka nga teriiwo waliwo ebintu bye tulowooza mu ssente ezo okutujja kubanga tulowooza nti bajeti eno okutuutumuka okutuuka sayidi eyo munaasi tagenda gisobola ng'era twalowooza nti ebintu bingi ebyali badde bijjibwamu oyinza okugamba nga ssente ez'okugaba obugabi lwaki ekifo ky'okuzigaba obugabi toziteekeo abantu ne beekolera ne baleme kufuuka basabiriza mulimu billion 106 mulimu ssente zibayita classified ezo zibayita tombuuza billion 592 mulimu kibayita consultancy fee ze billion 305 mulimu ssente zibayita ez'amagula amafuta oilo biki ag'emmotoka billion 371 mulimu okuddaabiriza emmoloka bamakanika mbazikanika billion 167 mulimu okupangisa ebizimbe ewolera gavumenti edduka mu bizimbe byayegedde epangise billion 5 mulimu zi scholarship abawulira ba Museveni baagawo obuyambi ng'ate amasomero ga gavumenti baganye ogazimba nga nabano n'obuna obuyambi amu bagenda bweru billion 27 mulimu okugula ebizimbe mbwe ebisulwamu billion 5 mu million 402 mulimu okugula ebizimbe mbwe bitasulwamu billion 10 mu 21
mulimu kye bayita welfare okulabirira abakozi welfare billion 137 mulimu kye bayita special meals nozobezo basawo baziragirira billion 3 n'olukalala luwanvu nkono mbagiddeeko bino nga saidi yaffe tulowooza mbu singa bajjamu ebintu ebyo ebiwera trillion eziwera 5 n'ekitundu olaba nti budget ebeekendeerako bwensooka nenzijjako 5 ezo ebeegenze mu 6 mu 7 olwaleero tulina gye bayita wage bill tubage nti abakozi ba gavumenti obuyitivu balina bayitirivu n'abamu abateetaagisa tusasula omusaala abantu b'olowooza nti abaali badde nga tebasasulwa musaala ne tukendeeza ssente ezo. Kenya olwaleero erina enteekateeka ng'eyagala abantu abagenda okusigala nga bakolera gavumenti beesasula ng'abantu baleeta bukugu nga tojja buzi ogambe ono engineer ono ogambe lawyer ono ogambe musomesa ono ogambe ono ICT nga buli omu alina obukugu bw'aleeta. Olw'ebwo otunula ku lisiti z'abakozi oba z'abantu abawewa omusaala kansooke nkusomere azaaba ebyobufuzi. Oyina president, oyina ba district chairman 146, oyina ba municipali mayor 31, oyina abebibuga 10, oyina ba MP 5 29, oyina ba kansala emitwalo 4,322, oyina abavubuka akulembeza abavubuka 722 emitwalo 7,229, oyina abalema emitwalo 4,451, oyina ababakadde emitwalo 4,510, oyina ababakyala emitwalo 4,855 era ku kyalo oyina obukiiko omuli abakulembeze emitwalo 8,110 nga byebifo ebirondebwa miliyoni 2 mu emitwalo 8,600 mu 15,667. Electoral Commission etegeeza nti akalulu akaddako bajja kuba abakulembeze miliyoni 3 mu emitwalo 3. Kati abo bonna bali mu kwetaba mu kusasula bonna buli omu alina bwakwata ku ssente ez'omuwa omusolo. Abasinga ku bano ng'obukugu bwabwe bw'obunoonya toyinza kubulaba. Tebalina bukugu bwetaagisa. Nsooka kati nga gw'olowooza nti abantu abafaanagana bwe batu twali batunoonye bwe tubakendeeza. Ssente z'omuwa omusolo ne ziba tezigenda ku bintu ebifaanagana bwe bityo. Kati olwala kwa gavumenti yokka baagiwadde trillion 6 mu billion 875 naye ku zo ez'omusaala n'okulabirira abakozi ziri trillion 4 mu billion 3. Bw'ogattako n'abaana ababanja ogw'emabega oba n'abasasulwa ensako yaabwe ne ziba trillion 6 mu billion 6. Kati ssente ezisalawo zibayite okubakolera okukola emirimu egijja omuwa omusolo ziri billion 6 mu bufunze mbukubanga kugenda Masaka ng'oyaka kutwala akasawo ka seminti n'opangisa loole akasawo ka mitwalo 3 naye nga transport akatwala kakadde. Kati bwe tugenda ku State House olwale mu M7 ne ofiisi ye akozesa abakozi 2,000
mu 7 baba State House bokka balinye bali abakozi 1,305 omwono mwe muli ba driver 160 muli abayita stenographer ebyo byaliwo dda ada mu 7 mulimba typist ababulijjo 38 mulimba presidential advisor 9 mulimu kye bayita private secretary 53 mulimu ba political mobilizer mu State House mwe mwinalabye ne babuchana n'abalala b'NRM nga ffe tubasasulira ffenna mulimu kye bayita personal secretary ne personal assistant kuganga bajja bakyusa banoonya bigambo ebisobola okubaawo omuntu waabwe asobole okufuna emirimu ne mbasaawo kakaliwo ebifo ebirala byolaba balina abooza engoye abalondwe ate balina ne baddobbi waliwo bannansi ng'omu afuna $6,000,000 ate omulala afuna $1,1.5 naye nga bonna bannansi ne mbeeramu gwe bayita information technical officer 2 ate ne wabaawo gwe bayita information officer 5 mu banna ne wabaawo gwe bayita data officer 8 ate ne bagadena ayinawo 86 information technical officer ne data officer balina njawulo ki ne data management officer ne wabeewo ba technician electrical gundi chief engineer n'osanga bonna bali ku musaala ku budget ku sente y'omusolo nga bonna bali muno olaba banoonya ki bunoonyi bakuddeyo ne biliyoni ziringa 75 baziwadde lwaboogo za kubayigiriza kunywa kaawa biliyoni 75 agamba lwaliro aga 2 Mwai Museveni eri ewuwe ayina aba presidential advisor njagala ntunuulire ku bano Sekandi gwawa bukadde 2 Rugunda gwawa bukadde 2 Mbabaza 2 Kintu Musoke Bukenya Lugumayo Kazibwe abantu abo muteeka lya Emolument Act erya Uganda ate bafuna ensako ey'okuba nti baali bafoma vice president baali bafoma prime minister ate Sekandi yeka n'afuna ensako y'okuba nti yali deputy speaker n'aba speaker kati ate vice kati afuna ensako ey'okuwummula ate ne bamuwa n'omusaala mu gw'okuwa amagezi kakati nti ezo sente ezo nazonna bagenda kuzeewola tusasule ki ebintu bino waliwo akabadi kano kenjagala mwetegereza Rugunda bagambye mbu akolagana BNRA byawaka ye mobilize wa NRA Mbabazi wa general duties Kintu Musoke bagamba mbu amagezi ku bulwadde bwa siriimu Bukenya ye wa butonde bwansi nenga buli wamanyi nti medical doctor Rugumayo bonna ba senior president advisor naye abamu ba 2 abamu ba 17 abalala ba 12 nga Bukenya Rugumayo 11 Dr. Kazibu wa 2 kakati minzani ebeera etya ey'okufuna sente ne mubeeramu omuwa amagezi gwe bayita Catherine Kusaasira oyo afuna $6,000,000 naye mu kolomu waliwo balaga ebyenjigiriza bye basaamu nnini namba ye naye nga ate asinga aba senior advisor gwe bayita Dr. Kazibwe kwegamba ng'olaba waliwo abantu bakwatibwa ekisa kakati bagamba Professor Kamuntu mbu yawa amagezi ku Kampala lwaboogo mbu agawakulango tono wanambu agawaku Air Force namirembe bitamazire Air Force Banane Mujasi ngo human rights Karolo Okurutu population and health gwe tumanyi nga mu nnamawulire
Omukyala na mere nagamba wabuza amagezi ku gundi ku Lukonjiri. Tumusiime noba n'omuwa amagezi ku secretarial duties. Entambuza gibaza wemuwa amagezi. Ba emunane mobilizer mbalabye nga kwe bali kuno. Wala omukyala gwemanyi gwe bayita Sumini ne Buchana. Nenga basasula sente za muwa musoro. Nenga teba mobilizingira NRM. Nabagambye nti bagenda kugula emmotoka. Bagenda zimalirako bilioni 644. Okugula bilioni 15 mu milioni 9. Okuzikanika bilioni 167. Amafuta ga 3 nsavu mwemu. So kati nti okwono n'okulyawo kw'amaanyi. Kali n'ogattako sente zaffe zibagenda okuteeka mu lubowa. Gyemanyi batakkiriza muntu kugenda. Awala bagenda okuteeka sente kino ekintu kye bayita Banana Initiative. Omugenze sente zaffe bilioni 17. Naye nga tekifulumyanga wadde kilo y'obunga bw'amatooke oba tubita bwonga bw'amatooke. Ne Bokira Motors naye gye bagenda buli mwaka ekola loosi ezisuka trillioni 9. Kakati eri mu kulya bilioni zaffe 166. Nabira ati akashuga n'olwaleero okyagiwaayo ki sente. So kati olwayo Munnayuganda nti bannaffe ebbanga lyonna kye bali mu kukola bali mu kwejjera ebya sente zino. Bw'onaafuna obudde tunuulya ripooti eyo okituneko oba nja kwongerako obudde olunaku olulala nga tumaze ogyetegereza yonna ojja genda weewuunye nti kati olwaleero badde Minisitule ya Finance bwe yalabye ebbanja nga lirinnye nze mbagamba lisukka na bilioni 110 kati bagala 97 naye badde bagamba liri 86 libe nga terisusse awawakanga ennyo. Ate era mubadde mu budget nga bagezaako okusala kati nga bw'olaheerere bagisazeeko bongere okusasula amabanja. Bwe basasula bwe beewola. Uganda olwaleero tukozesa trillioni 2 mu bilioni 8 okusasula amabanja buli mwezi. Buli lunaku bilioni 9.6 zetukozesa okusasula amabanja. Buli saawa bilioni 4. Buli katikitiki milioni 133. Mu njogera ennyangu Munnayuganda ogamba tutambulira mu mabanja. Kati kuli okwewola kanaageeko beewola wano. Kuba bina kye bitegeeza. Gavumenti bw'etandika okwewola wano naawe nga weewola. Eyongera kuyamba sente kuva n'okufuluma nga zigenda ebweru. Kubanga zi banka ze beewolamu banka si zaano kubanga bamanyi banka zaano baazita banka z'abagwira. Ate kati naffe ssekinnoomu abasuubuzi ssekinnoomu ojja genda okwewola nga sente zirinnye nga tokyazisobola nga zifuza bbeeyi kubanga commercial banka neeteefuteefu okuwola sente gavumenti kuba gavumenti efa mu M7 zeewoze naffe tunaatuka ze tugenda okusasula kati gwe bajja kukuteeka waggulu. Kati olwo omuwendo ogwetaagisa okukola bizinesi gulinnye ogenda okusuubula ebintu nga tebakyasobola bigula. Tuyina sente olwaleero nti buli lunaku China etuyita bilioni egi buli lunaku nga tugisasula. Olwaleero waliwo sente ze tusasula bilioni 434 ng'ezo tuzisasula kwaga amabanja ge twewola nga tetugakozesa. Kati gamba mu byobulimi beewola sente mu 2018 bilioni 309 tetuzikozesanga tusasula amagoba. Nti olwaleero mu myaka 6 egiwedde
twewoze sente eziwera trillion 2 mu billion 4 ne tukozesaako trillion 1 mu billion 10 si nkozese twazeewola tusasula mabanja ez'enguudo trillion 5 mu billion 4 twewoze sente ziri awo tetusasula mabanja mu byobulamu mu byenjigiriza tulinawo endala 4 so mu bufunze budget gy'olaba bali mu kuzimba egenda kutunyuunyunta etunyuunyunte olabe nga wenna okugogwawo Mwai Museveni agenda bajja omusolo kuziika mugenda okuziika abazisi muwe omusolo nawulira yambwe ez'ebirawo bazisaba ku kyabu makanisa bwe tuteerwaneko ne twejjako abadiribada bano omuswiba gugenda kutuggwako essaawa zino kankome wano nja kudda olundi nga twongedde era okwongera ogifunza buli kimu sekita ku sekita tulyoke tulabe kiki ekiri mu bajeti eno neyanza nnyo neyanzege mbaagaliza okubeera obulungi temwerabira ku subscribinga ku channel Harold Kaija Official n'ebirala musobola okulabanga tuzimba eggwanga lyaffe. Katonda abakuume.